Omulangira David Alexander Ssimbwa ye mutawani wa Ssekabaka Daudi Chwa owokubiri abadde asigaddewo. Yazaalibwa ng'ennaku z'omwezi 21 omwezi ogwokusatu mu 1934. Omulangira Ssimbwa abadde muwabuzi wa pulezidenti ku nsonga z'amawanga ag'ebweru. Mu bubaka obusomeddwa omumyuka we Edward II, Pulezidenti Museveni asiimye nnyo Omulangira olw'okukolerera eggwanga lye obutaweera okutuusa lw'avudde mu nsi. When he came back, I appointed him senior presidential advisor. In all these years, he has been a quiet, polite man who loved Buganda and loved Uganda. Obuganda nabwo bwenyumiriza nnyo mu bulamu bw'Omulangira Ssimbwa era Katikkiro bw'asitusa okwogera n'asiibula Omulangira Ssimbwa mu ngeri ey'enjawulo. Babikke bendera y'Obwakabaka bwa Buganda ku mubiri gw'Omulangira. Katikkiro Charles Peter Mayiga agamba nti Obuganda bufunye eddibu ddene Omulangira Ssimbwa bwabuvuddeko. Omulangira Ssimbwa bwe yayimbulwa mu 1968 yasigala muwulize eri kabaka we mu budde obwo eyali mu buwaŋŋanguse. N'Obukatoliki mu Uganda Omulangira Ssimbwa bujjukira obukozi bwe. Era mu mwaka gw'enkaaga mwena abajulizi abatuukirivu mu Uganda bwe balangibwa mu lw'abatuukirivu, Omulangira oyo y'omu ku abo Edward Muteesa be yaweereza e Roma okumukiikirira. Awo nno bannange tufiiriddwa nnyo. Omuzaana Mary Nankumbi Ssimbwa agamba nti mu myaka 55 gye babadde bamaze mu bufumbo bayise mu buwonvu n'obugga omuli n'emyaka 3 Omulangira gye yamala mu nkomyo oluvannyuma lw'okuwamba olubiri mu 1966. Ssaabasajja Kabaka Muteesa eyakisa omukono. Ne bwe yali mu buwaŋŋanguse yampandiikirayo ku bbaluwa yange enneebaza ogguma n'engiteeka mu ccupa ya Coca-Cola ne ku ssaawa ya leero njirina. Bannange tekyali kyakuzannya ekyo kubanga kyali kyakabi. Omulangira Ssimbwa yakolerako mu bitebe bya Uganda mu mawanga okuli Ethiopia ne China. Ajjukirwa okutandika essomero lya Lubiri Secondary n'okuzannya omupiira ogw'ebigere ne tena. Mu baana ba Ssekabaka Daudi Chwa owokubiri kati wasigaddewo Omumbejja Beatrice Juliana Muggale Kisingiri. Enjuba egenze okugolooba ng'Omulangira David Alexander Ssimbwa aterekeddwa mu masiro e Kasubi. Honest Wisdom Kiyonga, NTV Akawungeezi.